Welcome, guys. This our last behind the scenes. Yeah. For this year, kabadde kakatandika shortly. Naye tubeera tulina okugalawo omwaka. It's been a very strange year here and there. Ka behind the scenes kano tukakola okwongera ku betasobodde kwogerako ku radio because of time. Naye ate waliwo n'abagamba nti ku side beno baagala ate endowooza yaffe here and there once in a while. This is Jenkins Mukasa Mumulabye, that's Eddie Sandy, and this is Kasuku. Today we are just going to talk about two things. One, Sabasumba yavuddeyo on behalf of Uganda Joint Christian Council n'agamba nti okulonda bakwongeze as a suggestion okulonda bakwongezeyo emyaka 3 because of corona. Pastor Serwada yavuddeyo n'agamba nti bo tebannabyogerako, bagamba abantu okulonda kuleme kubaawo ne bagaana, so kigende mu maaso kyaggwadda. We are almost 80% to the finish line. Yeah. Stopping the election right now could do nothing. Abantu bavayo ne bavuma Ssaabasumba Cyprian Kistolwanga abadde amanyirwa nnyo ng'omusajja ateerya ntama until 2 years ago when he started taking n'azikira n'era nga takyali nnyo mu criticism n'ebisigadde. I want to forward it to you first. Yeah. Ekisooka is abusing the Ssaabasumba justified. Abaana bamuvumye ku social media. Ekyokuvuma siwagira kintu kyakuvuma abantu ku social media. Tekina kyekyongerako nnyo. Era abantu abakikozesa naye ndabe ndozoba kamingana no steam yaabwe mpolampola. Ssaabasumba yimusaamu ekitiibwa nesimanyi bwe yakyogedde saategedde kyategeeza. Nakanti abongereyo emyaka wabula ennaku nga 10 ziizo okutuuka kulonda yagaye bongereyo emyaka 3 mu maaso olwa covid mungi. Museveni atuse constitution asingalinga myaka egy'esatu afuga nesitegera bulungi yaddanga kuba covid yetuli naye era n'emyaka 3 mu maaso covid ajja kuba waali ng'akyaliwo. Kino tukikobye kibadde emyezi emeka 3 ena wano nga tuli mu kintu kino yandibadde yakireeta dda kati tekikyasobola kuzza mabega ennaku nange nendowooza nti tugende tumaleko tutandike ekintu ekipya okujja nga yabadde alina layini najadde agoba gye tutategedde bulungi. Ekintu kya Ssaabasumba sikiwagira, naye njagala kukozesa omukisa guno okuvumirira ekintu ky'abantu abeefudde bo tebalina mpisa, kwegamba bo bakiwagi, okiraba balinganga ebigere ebitaakulira mu ngatto. Manye ekigere kitaakulira mu ngatto kikula kiti namasambala naswebanga kisajja, okiraba. Ekintu ky'okuvuma abantu social media, nsaba buli atulaba mu kikomye, si kintu kya mpisa, si kintu kya bantu bulamu. Ate tuwenga abantu ekitiibwa. Ssaabasumba, nze siri mukatuliki, naye Ssaabasumba Kizito Lwanga muwe ekitiibwa. Ekirala, tuyige okwakomodatinga opinions z'abantu abalala ne bwe tubanga tetukkiriziganya nazo. If you don't agree with me, it is okay. Tekikwetaagisa kunvuma. If I don't agree with you, it is okay. Tekineetaagisa nze kuvuma. Yeah, but don't you most people are angry because they feel the Archbishop is dancing to the tunes of the head of state. I don't want to say that is it. Akajanja kantamizza abantu naddala banna Uganda, mususizza akajanja. Kyemwagala okugamba nti Archbishop talina mutwe, talina bwongo bubwe, yawadde endowooza ye. Bw'oba tokkiriziganya naye omuntu kasita omuntu ayogeranga ekintu nga tokkiriziganya naye tomuvumanga, gwe wayiyo counter. Ekirala President Museveni siri muwagizi we, siri muwandiisi, koma siri mukozi we, siri mwogezi we, naye mugoberera. Sirinawulirako ng'agamba nti bongezeeyo okulonda emyaka 3. Kati so tolinawo ojja kugamba nti Ssaabasumba yakibeesinze kwani ku president. Let's give due respect to senior citizens and to all people. Kasitoli abanga alina kyakusinza ne bakusinza myaka, it's enough to respect the person. Abantu balekerawo okwefuula ennyo kugamba bba abategeera omuntu olwogera kyatayagala
ne batandika okuvuma ate ekinnuma ababamu abavuma abantu nga bamutuuseeko okiraba kwegamba weewuunya entunula ye n'enfaanana ye n'embeera gy'alimu nga weebuuza kati ono ki ekimuvumisa omuntu asooka akole ku mbeera ye yeetereeze embeera ye ng'eyungula amaziga naye ng'ali bizaavuma n'afuula n'obugenzi ekyo kikyamu si kiwagira okulonda olwedde tubonyeebonye nnyo okiraba abalidde tiyagaasi bamulidde ab'ebiwundu balidde abafudde all in the name of elections so we can't go back but having said that siwagira kyakuvuma Ssaabasumba. Okay. Now Ssaabasumba aside wiki eno maybe mangu era ku social media abantu nga bwe bavuma abantu Juliana yatekayo ekifaananyi ky'omwana we naye nga omwana atulazeeko nsingo tebaati amuzizza ku saidi abantu ne bavaayo waki amutulanga batasobola mutulaga yenna waki you get those things and I was asking myself some of these things when you go to look at it critically someone would ask why does she post a picture of her child natagala mutulaga yenna talina mandate ku muntu yenna kumulaga mwana n'ekyo kyeyakoze yabayambye nnyo mugende n'ekyo bwemuba temwagala temukitunda uliriza nze sisobola kuteeka mwana wange ku social media n'ekyo sisobola kisaayo but nze I'm from the school of thought egamba oli bw'aba awulira ng'ayagala ateekeyo ekibegabega ky'omwana we so it's her business. Abantu balina obuzibu abantu balina efutwa balina enge balina emitima emibi babuliddwa ebyokukola okiraba oli oba atadde ku peegi ye okitegeera muleke akukoze eki nze I always give people advice and say I think abaana si balungi kuteeka ku social media okiraba because you don't know what the repercussions will be, especially bw'obanga olina mu limelight. Just like I tell most people abali mu limelight mukyalawo it is better omukole ki omutereke tomuteeka tomumulisa oba gwe sigalawo kyonna ekijja kijje gwe gy'oli kuba gw'oli mu limelight mukyalawo keep her away or let her be private. But if someone decides to go against that, okay, nga your opinion yegamba nze nemulisa ne mukyala wange hati lwaki omuntu omulala kimunyiiza ababavuma omwana wa Juliana ne Juliana njagala bo bakole kye baagala so si kutusibako bo kye baagala okitegedde. Okay, finally because it's Boxing Day, we want to wrap up and leave this place very fast. Kakensa page ye bagitutte. We have seen pages endala eza Ghetto TV, Ghetto Media, badge closings, badge reportings, badge kozechi. Badge sangudde. Ani yagisangudde Facebook? I think so. Facebook yokanyina. Nenda ku Facebook. No, they can hack into an account. They can report an account. Ne bagijjayo. Okay. Let me be factual. Kakensa kino kyogera yagambye nti kankootinge ye mwennyini. My old page was reported by the state as a fake account spreading hate speech and deleted by Facebook. They failed to hack it and resorted to the coward way of reporting just like a clousy child. So here we are, please follow, like this new page, and we continue with the struggle. Don't lose hope and don't give up. We are stronger than even before. Abasajja bagenda, come January 14th, it's going to be Valentine's Day in January. Era kati aposting ebintu bingi nnyo. Yabadde taposting aluli ate. Ebipya bino. Kakati nina kyenjagala okugamba abantu.
eno mpandowooza yange omuntu yenna bw'avaayo n'asindika ekintu mu physics waliyo theory eyo nti the force for every force there is an equal reactional force in the opposite side. yes Sindika okwata oluggi n'olusindika bwoti force yemu gy'otwazizza ebeera equal kweri ekomawo to you kakati mu kyo kyentegeeza bloggers bani bavuma gavumenti balaga gavumenti nti nkyamu bataddewo kagamba nti struggle bagitutte ku level endala batoke maybe okubuuza bye boogera ku gavumenti bituufu oba bikyamu? That's not the topic. Okay. Bakuba government. Meaning they are putting pressure on the government. So the reaction force eri balina okubeera ready nti naye ejja kudda n'amaanyi mu physics bagamba nti for every reaction for every action there is an opposite and equal reaction and an equal reaction. Okitegedde bulungi. So bw'ovaayo n'otandika okuvumirira gavumenti ng'okozesa peegi yo okay manya naye eteekwa okuzza with equal force tutegeraganya. So era nkiwa buli alina peegi eyasanguddwa teyabadde surprised tibagiroopye. Otegedde bulungi. Abantu bangi tulina obuzibu. Abantu bangi baagala okukola ebintu naye nga baagala okubeera nti they are untouchable, keeping under the cover ey'okubeera ebweru. Awo abamu kye mukola kye bayita okuteeka omutwe ostrich thing ekweka omutwe nesigala wabweru. Okitegedde? So nze I'm not surprised and ngera bwolaba nti edda kasita omuntu bagambanga nti oyo awagira abayeekera nga gavumenti emulyawo. Okitegedde bulungi? So what is being done now is not new. Lwakuba nti abaana abato kati bangi ate abatamanyi history wa Uganda bebeewuunya. So for me I'm not surprised and all I'm saying is this. If you post anti-government stuff, true or false, on your page, be ready. For the pressure you take, expect the same back. Was government right to deleting page ya Kakensa or Mokujiropayo? I can't comment on that because I'm not the government. And I no, for you in your own scene, what the action made by, as he alleges that government, to report his account and it gets deleted, was it right? Do you support it? Sichiwagira, but chengamba chechino. Bano bajikuba. Bwebanga eyo page, sigena oku page ya Kakensa. Bweba de kuba government consistently. Then the government is what to run akubire dara yo. Na yeri no kuza. Era oku reporting ajo na kuba is in order. What I feel is that this Tambula pages to where this map bazi hacking zabakoze echi. Abantu amunga baga genuinely these pages are not hacked. It's just one of those ploys to make news to, you know. Have those accounts been recovered ever? Zoya hacking them. Have you seen like ntiba hacking them page y'omuntu ne bamala ne bagimudiza oba n'agirikavaringa? Manyi essaawa eno
waliwo PR machinery erimu overdrive. Okay, kwegamba nti ebintu bingi Katonda tusaba obulamu ebimu tujja bimanya okitegedde nga bwolaba nti n'emyaka 3 n'emyaka 4 5 emabega ebiremu byabangawo gavumenti bwekyuka amazima ne galyoka gavaayo. Ffe twakolanga kino nga tukikola lwakino. Njabawaayo some example. Museveni ng'ali mu nsiko waliwo abaana ababeeranga bajjuza ebinnya nga bajjuza ettaka mu binnya mbu babiddaabiriza. Later on it turned out tebaalinga baana mbu bakukyalo bajjuza binnya, baabanga bayeekera nga babaako ne kye bakola naye nga beedisguisinze tebajjuza binnya mu ttaka. Kati na bino naye times have changed. Okay, walingawo stories za abantu ogenda okubba nga beyambadde nga bamagye okuvumaganya gavumenti eriko abantu baffe balinga abayeekera. Ebyo byonna byajja gavumenti emaze kukyuka. Kati ne mu kino definitely waliwo obubadi obuzannyibwa ku social media, but we will know the truth sometime. Manyi ebyawandiika bigamba nti nekyokoze mu nzikiza kikola kimala nekimanyibwa. So as an account I can't say nti oba bazannya mbadi oba tebazannya mbadi, but kyonna kyekiri the truth will come out. Okay, it's been really a long year, tough year to many people, nice year to some people, but yeah, we have to soldier on. We're moving to 2021, becomes 10 years. Ngatukola talk and talk show. Palobe bazamwe n'abatuwagidde over the years, Mukulu Sendi, muwunzi kugalawo omwaka sebo obubaka bwo buwa abantu. Obubaka bw'enjagala okuwa abantu obugalawo omwaka. Ekisooka banange twekuumi covid gyali. Ekyokubiri bulwadde bupya kati kwegamba abantu bangi n'abasawo abasinga tebabumanyi na ngeri ya bujjanjabamu. Naye one of the preventive measures gye nategeddeko, genda mu steam, and when in steam breathe in through the nose and breathe out through the mouth. Ekyo kikola emirundi nga 20. You breathe in through the nose and you breathe out through the mouth. Kiyamba omukka ogwokya guyita mu nozo cavity awo akawuka we katera okwekweka. So a lot of information is coming on about obulwadde buno much as emu bofu si ntuufu. So weebuuzaako ku musawo okukulira ebyoba ofunye okakasa oba ddala kituufu. Let's try to use the preventive measures. Mask yes, sanitizing yes, social distancing yes, but very hard to enforce. Naye ne concoctions eziriwo habo zosobola okunywa to boost your immunity. Ekirala bannange, let's love, let's spread love. There is so much hate and anger in people. I don't know why. There is so much hate. Let's spread love. Let's love one another. And oli wabanga tokkiriziganya naye tomutwala nga mulabewo. Oli wabanga ayogedde kyotayagala ekyo tekimukuvumya. Gwe mudde mubuzi ng'oyogera nti nedde ekyo kyoyogedde kikyamu ekituufu kyekino. Period. But otherwise, ekirala abantu mwena abalaba video eno tujja tubeebaza, and we beg please subscribe to Kasuku Live page eno twagitandika mu lockdown. A lot of people have subscribed and were subscribing. Bobanga byetwogera bikunyumira banga bandyagadde obbiwuliriza. Biyinza okubanga tebikunyumira naye ng'oyagala tobbiwuliriza. Kuba nekyo kibaayo. Bw'omala okusubscribinga nyiga akadde wali ka notification. Tulabe nga page yaffe eno eyongera okukula. Naffe tugende mu maaso nga nawe bw'ogenda mu maaso. Okay. Otherwise, happy new year folks and God bless. Jenkins. Yes, abatuwuliriza n'abatulaba mwenna ku YouTube channel omwaka gumaze ne gugwako. Ffe ku lwaffe tugenda kunzika emyaka 10 kuba twatandika ekintu kino ekya talk and talk
n'okugamba abantu amazima ge batayagala kuwuliriza lwakwa guno omwaka era gubadde muzibu nga sendi bwayogedde covid is real abamu atuseeko abantu era abantu batufaako bannange mwekuume ebitona babagambe mbikole maskingi distance okunabamu nga ne stanlizer nga aganaga bwe yagigamba twekuume tubeere balamu tunyumirwe ensi eno tuyimirwe nga tuli balamu kuba ti bwoba mufu tosobola kunyumirwa nsi. Okay, I think that's basically it. Nze mugenda kusigala nga mukyandaba paka nga lumu and there's so much the year is going and man boy oh boy. Anyway, thanks for the love. Nzija kukomawo some other time bawe my year wrap up I think 31st yakufuna akafo wenabeera mbawe end of year wrap up, but until next time we sign out and say bye bye man.